oluggulu olwaleero Mr. Update zibadde ssaawa awo nga 2:00 kino nkyerabiddeko n'agange. So Uganda Police, UPDF n'abasajja ba LDU ndowooza kati bafuuse batemu bennyini. UPDF, LDU ne Uganda Police. So embeera tewumye nakabululu, sharing ayita muno abakatwegattako abali ku the updates online page. Bade siri wakujja naye kindobedde okujja abasajja bano tubalabise, because lwaki otulugunya muno, lwaki okuba muno mwene embeera gye tulimu eya pandemic, omuntu eyazze okunoonya ekyokulya okutte butto omumuyiridde, akasente ate kabadde zaanoonye ate akakozese kwejjanjaba mu ddwaliro, bannange eyo enkola si ya bwenkanya. Abasajja bano tulina okubagambako tetwagala bakozese advantage ya COVID-19 ate okutulugunya abantu. Kino ekirwadde buli omu akimanyi nti kyazze, buli omu ekirwadde kino akitya, alina okukyewala, buli omu yakitidde, naye ate tetwagala ate bakikozesenga advantage okutulugunya abantu baffe mu ngeri emu benda. That's why mbagambye nti nzize live okubaako ensonga gye mbategeeza ku kiguddewo oluggulu lwaleero mu bitundu eby'empererwe, omusirikale ow'amagye bw'asambye ekkala ya Buto neyiikira omukyala abadde aweesa omwana. Kyala akolera awo mpererwe, bambi omusirikale azze ndowooza tayimu ebadde eweddeko. Kituufu, naye omuntu tayimu eyo newebanga ebadde eweddeko, lwaki okola ekikolwa bwe kityo? So azze n'asanga omukyala lwaggulawo bana basika chips bali be nawasegibwa okusaba empererwe, abakyala abo abanoonya bambi ekyokulya, abakyala abo bambi abaagala okubeera nga beebeerera mu ngeri emu oba endala, n'asamba ekkalaayi ya Buto. Ekkalaayi ya Buto neyiikira omukyala. Kanu imagini ekkalaayi ya Buto neyiikira omukyala, netufubutukaawo, ntumiza ambyule ensaawo, tumiza ambyulensi tuyoddewo omukyala, tumututte mu ddwaliro, naye nga omusirikale lwaki okola ekintu bwe kityo ku mukyala omunaku? Olaba aweesa omwana, waba aweesa omwana, omanya akasente kano kanoonya kakuweerera mwana, kakulabirira mwana we. Abakyala abamu mbabuulira mazima, bemulaba aba abalejjesa abakola bu bizinensi obutono, ba single mothers, lwaki okolwa ekikolwa bwe kityo? Lwaki okola ekikolwa bwe kityo? Nolwekyo nsaba Uganda Police, nsaba UPDF, nsaba military, LDU, mweddeko omukyala esepitegunde kalayi ya Buto emuyikidde okugulu kwonna, amaliba gonna ne gavaako, era mpaliriziddwa okupaakinga, ate nange ssewo busajja ne bwagala bunfunze mu bwagala lwaki mbiyingiramu, ne mbagamba no, this is my area of jurisdiction. Polisi ng'embuuza nzizengaani, ne mbabuuza kakati mumwira n'okusaba nze, because nze ndimukulembeze mulonde, temuyinza tulugunya muntu mwe mutyo, ne mulowooza nti nja kutuula. Olwekyo ekikolwa ekikoleddwa omusajja oyo abadde mu kyambalo kya UPDF empererwe essaawa 2:00 n'osamba ekkalaayi ya Buto ayokya n'ayiikira omukyala abadde aweesa omwana, kimpisizza bubi. Era omusirikale oyo mugambye tugenda kupambazuka, mbabuulira mazima, mugambye mubuuliriddewo tugenda kupambazuka, ne bwekunaaba Mr. Update kubanga obulamu nange nja bujja kusigalawo, bugenda kusigalawo. Oyo kyokyo omukyala Buto osamba otya ekkalaayi ya Buto ayokya n'ayiikira omukyala, kintu ekimpisizza bubi nnyo, mbabuulira mazima. Mukazi n'akaaba amaziga, ate kati mu Buto bwamwokeza n'agwa n'agwira n'omwana, era bonna bali admitted mu ddwaliro lisijja kwogera, bonna tubatutte ne baba admittinga. So embeera eyo enkosezza nnyo, nekimpaliriza Mr. Update okujja live tuvumirire ebikolwa bya Uganda Police, tuvumirire ebikolwa bya magye, tuvumirire ebikolwa bya military. Lwaki mukola bwe mutyo ku bannayuganda abali mu nnaku yaabwe banyize? Bannange lockdown tekitegeeza kutulugunya bantu, kubanga COVID-19 atayinza obutatta bantu nnyo, naye bino abantu baffe abakubwa buli lunaku, amagye ne gakuba ono ne gakuba oli, military nekuba ono nekuba oli, enjala eri mu kutta abantu kati ate esinze ne COVID-19 okutta abantu, because olwaliro kati abantu enjala yeetandise obatta.
omuntu bwalwala COVID-19 bagamba olina okufuna ebyokulya n'ebyokunywa ebisobola okubuildinga immunity. Olwaleero ebyokulya oba ebyokunywa olibyandifunye abuildinga immunity bibula, neyekanga nga ekirwadde kimukutta kimusinziza amaanyi, talina kyakulya, gwomanyi COVID nga yeegasse n'enjala ekiyinza okuddako. COVID nga yeegasse n'enjala omanyi ekiyinza okuddako. So omukyalo oyo tumuyoddewo ne tumutwala mu ddwaliro era obudde buno ali under medication, naye nga mpisiddwa bubi eri omusirikale oyo owa UPDF akoze ekikolwa ekyo. Kibadde kikolwa kya butemu, kibadde kikolwa kya butujju okubeera nga odidde omukyala n'osamba ekalayi ya butto n'amuyiikira okugulu. Bannange kimpisiza bubi nnyo, kimpisiza bubi. Era singa sibadde ewaawo ndowooza omukyala yandi sigadde naawo ng'akyapookya. Naye kyenkoze ng'omukulembeze ne ntumya ambulensi immediately nedduka ne tujjawo omukyala ne tumutwala mu ddwaliro n'omwana. Actually eno incidence eguddemu abantu babiri, omukyala n'omwana, kubanga omukyala bw'agudde atagwiridde mwana bwabutamuukiza bambi nga takigenderedde abali takisuubira. Naye omusajja omanyi okujja n'asamba ekalaayi eyabutaayokya. Nolwekyo basajja mmwe, ebikolwa mutandise okukola ebyobutemu ku bannayuganda tetugenda kubikkiriza. Kiri kitundu kyange nze nkikulembera, abo abantu bemutulugunya be bantu abannonda ne banteeka mu kifo. Tetuyinza bakkiriza kutulugunya bantu abo be bantu abannonda ne banteeka mu kifo. Omukyala akaabye n'agamba bannange nazze kunoonya kyakulya, kati ateka sample ident single mother nako nenkwata. Bambi omukyala single mother yazze kunoonyeza baana be kyakulya, kanakana kabadde aweese ku mugongo, aŋŋambye kaana ka muzzukulu we yagenda mu nsi za Buwarabu. Mubuuze omwana ono gw'oweese gw'omuzaala, naŋŋamba ati aa kano kaana ka muwala wange kazzukulu, yagenda Jordan, yagenda kukola n'andekera akaana kano. Nakati nkyokkaleka ewaka kwe kujja nako ku mulimu. Mu mazima ga Katonda mugulu, omwana ali Jordan yagenda kunoonya kyakulya, yagenda akolerera omwana uwondo gw'obadde baweese ku mugongo. Omukyala asambye, omusirikale asambye kalaayi butayikidde omukyala n'agwira n'omwana, bambi mukutya okulekika ekya waggulu. Kati nembanga nfunye ekyekango ky'otalabanga nti omwana gw'obadde baweese maama we ali Jordan yagenda kunoonya kyakulya, maama ayidde butto naye mukazi wattu anoonya kyakulya, busegi bokisi bwe nabawaawo empereerwe bambi kwe batetenkanya ne bakola, kuba nagenda mu katale k'empereerwe nensanga abo abakyala batunda chipsi, abafumba emmere, abafumba obuugi, ne bangamba Mr. Plate. So bw'otuwa akatandikwa katono nnyo kaba kasobola okubeera ki? Kaba kasobola okubeera nga katuyamba. Kaba kasobola okubeera nga katuyamba. Tuweka segi bokisi tuterekemu, katebereza obusente bw'abadde aterese, ate omuliro gumwokezza, ate bw'alina okukwata bumujjanjabe, naye mugambye tokyeraliikirira nja kikwasaganya. Naye yadde ngera kikwasaganya, nina okupambazuka n'omusirikale akoze ekyo, nina okupambazuka naye. Era olunaku olw'enkyayi bukya ngenagenda ku poliisi zigulewo omusango eri omusirikale oyo. Amannya ge gonna bagaŋŋambye, sijja googera wano kubanga ayinza okudduka. Amannya ge gonna bagaŋŋambye ngene zigulewo omusango ku musirikale oyo, kubanga ekikolwa kyakoze kikolwa kya butemu. Oyo gw'otulugunya ayinza okubanga nannazaalawo, nkubuulya mazima, ayinza okubanga nannazaalawo nga tomanyi. Oyo ayidde butto gw'oyokezza butto oyinza okusanga nga nnazaalawo, ayinza okufa enkya tugeze in case n'ogenda okuziika n'osanga gwayokezza butto gy'ali gw'obagenda okuziika gy'ogenze. Bino ebikolwa bye tukola banne tugenderere. Ekikolwa oyinza okikola omuntu nga tomanyi, naye ng'omuntu oyo oluusi wa luganda lwo, obanga muganda wa mukyala wo, obanga mulamu wo, nga tomanyi. Nolwekyo tugendere nnyo ebintu bye tukola bannange, mbabuulira mazima. Nolwekyo oyo omusirikale ye tugenda kupambazuka, sigenda kukkiriza, mbabuulira mazima. Kiri kitundu kyange kya Kawempe, abantu bannonda ndipulizenti ng'eddoboozi lyabwe. Kati basobola kubeera nga batulugunyizibwa, ate sigirinya ne manga ntunda butunuzi. Tufula mbagambye enkya olukeera musirikale nyina okumuggulako omusango. Crimes against humanity. Actually omusirikale ng'oyo abasala mu ICC, oyo kyokyo omukyala butto, butto ayokya, butto yeeseze n'ojja n'omusamba n'ayiikira omukyala, omukyala n'agwa n'agwira n'omwana. Embeera tugenda kugikkiriza. Ekyo nkiganye Mr. Update, ekyo nkiganye. Era ndi munyiivu nnyo nnyo
nyo eri omusirikale oyo owa UPDF akoze ekikolwa ekyo. Kati babadde bannemesaako okugyawo omukyala mutwale mu ddwaliro. Babalabye mujjawo ne bakakuka, lwaki omujjawo, lwaki omutwala, lwaki omujjawo? Sabo embeera gye bataddewaawo mulange nga baagala bankwate, ne bagamba kale bwe kubanga kufa kati kanfe kati nga nunula omuntu eyantuusa mu kifo kino kyendimu. Because ndi kyendirwa abantu abo, ndi kyendirwa mukyala oyo amaanyi ge yateekamu gaali nji nnyo. Segirinyamba era omukulembeze gwe mwokezza abo be bakama bange mugambye nti oba nkuba ssasi linkube. Kirige nambi afayo nti Segirinya bamukuba essasi ng'alina omukyala gw'alwanirira nga bamuyiridde butto bamwokezza. Kigende nambi afayo by'eggwanga Uganda. Ne buddya ne bwebuzaabuzaawo ne bubuukira patrol ne budduka, bwe budduse ne njolawo omukyala ne tumuteeka mu ambulensi ne tumutwala mu ddwaliro, eddwaliro lye sijja kwogera wano because for security reasons nga womanya abasajja batemu. Kati ngeri gye mbagengera pambazuka nabo bayinza otandika okunoonya omulwadde amututtewa. Temujja kumanyayo because ewantu omututte wali safe. Era bwenjo mujja tugende tugulewo omusango ogw'okubeera nga mutulugunyiza omukyalo oyo olw'okuba nti mudidde mbu muimplementinga simanya presidential directive. Presidential directive yabagambamu okwokya abantu, yagambako nti bw'osanga asika chips samba buto bale eyo presidential directive. Mr. Puleti mbadde ndudde okuyomba, mabuli amazima mbadde ndudde okuyomba, naye olaba nnyombi omanya kinkutteko nnyo. Nze kasita otulugunya omukyala n'omwana awo nze tuba twawukanye abantu bana abasajja sifaayo nnyo kuwafa abasajja tuli bapambanyi, naye nze abantu babiri omukyala n'omwana aba abantu babiri awo Mr. Update mba ngenda kutabuka. Kati ate kasita bangambye nti maama w'omwana ono gwabadde baweesa ku mugongo jajjaawe amuzaala wabula muwala we yagenda Jordan kuyiiya ate awo nentabukira ddala kubanga abo abaana bambi baagenda e Jordan bakolere abaana baabwe balabe nga babeera bulungi. Kati omwana we gwe yagenda alwanirire olwaliro bwe bookeza jajjaawe butto omwana naawe ne bamugwira naye bonna bali admitted. Kanuyo majini bonna bali admitted, omwana ali admitted, omwana ali admitted ne jajja naye ali admitted. So yembeera egenda maaso abali ku the update online page. Kintu ekyo kinkutteko nnyo nengamba sinza butakibagamba era olunaku olwenkya tugenda kupambazuka. Bwe muwulira nti enkya Mr. Update afudde, mumanye nti afudde alwanirira bwenkanya. Obwenkanya ndilwedde okubulwanirira oba omukyalo oyo ambabuulira mazima zisizuli yali nyina bulwanira oba omukyalo oyo n'omwana we. Oyo musajja alina okubeera answerable ku kikolwa kyakoze. Njagala mbuuze bwe bali bamugamba okuimplementinga presidential directive baabagambako nti bw'osanga alina kyasiika oba asika chips oba ayokya gonja okwata sigiri n'ogimukuba mu mutwe n'omuntu mubuulirire. Omuntu mubuulire ti munnange nti obudde butuuse nnyuka era ajja kuwulira abantu ssente mubuulirire. Munnange obudde butuuse nnyuka era naye ajja kugamba nti munnaye kampumbe wumbeko ebintu byange mbiggyewo naye nojja n'osamba ekkalayi ya butto. Kanuyo imagine bane mpulira amaziga gaagala kumpita mu Mr. Update n'osamba ekkalayi ya butto naye eky'omukyala kyala akaabya amaziga n'alajana tumututte mu ddwaliro eddiba amaliba gonna ebigere byonna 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 biyidde biweddewo ebigere byonna amagulu abiri gayidde. Nanga Mr. Update ndi mukazi bba wange yafa kawala kange akamu kennina kagenda Jordan kuyiiya ne kandekera omuzzukulu. Omuzzukulu ono nti omuleka ewaka olw'embeera etatambula bulungi kibayinza okujja ne bawamba ate akazzukulu nga bw'omanyi olw'eno enkola yajjawo yajja n'akuwambira omwana n'akusaba ssente. Kati akazzukulu nzija nako ku mulimu tukole ne kati akaana akazzukulu nako kali mu kukaaba ono bwagudde n'akagwira majajja bwagudde n'akagwira bane eyo mbeera ya kikaaki. Nolwekyo tulina okuvayo tuvumirire ebikolwa bya UPDF, tulina okuvayo tugoberere ebikolwa by'abasajja bano bakanywa musaayi abagenda abali mu kibuga Kampala abagenda batulugunya abantu baffe. Bwe tuba nga twakala okulaba nga abantu teri atatya bulwadde bwa COVID so tewali nsonga lwaki omuntu olina kusooka kumukuba, tewali nsonga lwaki omuntu olina kumwokya butto nti ate alyoka ategeere ensonga nti kakati obudde buno kankwoshe olyoka otegeere. Baaki bagambako olwo omuntu gwe bagamba nti olina okwokya omuntu? Baakyogerako ekyo sikiwulirangako. Nolwekyo bwana afandi nkubuulira mazima, this is a battle
This is a battle. Nze Mr. Puleti mbade nudu okuyomba, mbade nudu okujo kaya na basaji yabu. Na mbela mirimu ya constituency ni nkolela abantu. Nichino chinsu seko, nchi ata abantu bendi mkulaba anga, tubabe ila mumbele yi ya Gaza. Ate vali mkuocha, na kule mbela bafu, mbuku watu mchalo yonu umuocha. Ngabu ukoze. Nebiru yu nakati, eyo kumuja anjabi, sere kudewa Mr. Puleti. Ufona kumuja anjabi sa kuona, biku kude wangi, kwa yutu tusemu, jemu tute, chiva de nze kenyini, ngate nze, nze ali nze nino kutekinga responsibilities, okulaba nga afuna medication. Kati, biru egude wangi, sabu kwa UPDF, gukoze chokoze, otambu dogenze, ono ya ide, kati Mr. Puleti gululisemu, ono kuja anjabi, ono kuja anjabi wuna. Mwama desi za mtu wala mkawempe North Hospital Uruwensu nga wabasaji wa mani Mbade manizu genda Umuchara ni wamu kiri na pinga yuka Tingabu yungoze na iveno Mbade njilofuna ate duwa li redala Edi kuatakana ni kawempe North Hospital Mtu wale yu Kwa benga solo kubela nga akurachi Afuno ubuja njabi Nenga eyo beira ya chikachi Norecho Mama jaji ya liadimitedi No muzukuru Bonaba liadimitedi Hile ncha kumachaji ngendo kera Ndabebe basuze Atebo yemvayo Ngende ku police Zigulewo case Eyo kutulugunya omuntu No kumocha Nchakala banda ge Akawa ilaka gama nti omuntu Wabanga abada isemu mutaimu Eyaka fiu Bana mochanga Kenjakala kukukulaba Ako wenaka laba Nangye jatambula ngende Na yako wekaba angate kalimu baganda bange Mabuli na mazima, this is reality. Mbade ndudu okuyomba, mchimanyu, mbade mnengi na biendimu, kata basaji yabano, katukatudemu hata katumalokuteza. Kwa hivyo tuja kulebe na mafu, tuja kule na mkula, kula na mafu, abantu wafutu waga na bonanga balamu. Akazu kurubambi kana katonyo kawala. Akana kakabi ya mazige, enaku ni mkwata Mr. Puleti. Ila tufuda onze ngeze nka sude, paka mudua lio. Akana kakaba maziga gechikecha waguru. Oba mguide mugongo kwa tutuse mudua ila basa oba gamenti umuano ono muto ainzo kubanga afunye problem mugongo wano baka boni ye ainzo kubanga afunye wuzibu kwa jajibu agude agude wati katina agwiro umuana katulabu umuano omuto mbwale mala umanyo kule mala tekufa wala nenge chile mazo umuana sabu msiri kale chindu chiyandi kole deda chike bili na jena agambo mchala timuna angi nkwiga ilide taimu etuse nyuka banange waluwa mtu wa izo kugana ngo mtu wa mgambi mudeme eti nyuka taimu etuse kubanga abantu wafe chivale meza wokora ngane taimu etuse abo rusta nafuna na zimu zaka neja ngo mgambi mudeme timuna angi taimu etuse nekati omwana wa foyo omuto atuko kubeli omulema Oyo mama jaje gwagwiride. Kwanga basawo bange nchola bakaba nyu bwate ale kabaka boni ye. Efunye kizibu kanu imagine. Omachi bayita bakabon twagenze okulongo soli omwana gwenajja eruwero. Omwana gwenajja eruwero gwa bayita Mayinja Davis bakabon. Esente zo kazo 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 ka ze batu sabye okulongo sa Mayinja Davis milioni mukaga bagina mulongo sa bakabon. Ne Mayinja Davis omulaba eno wansi wonna wali paralyzed. Wansi wona wali paralyzed because of backbone temujita ya kusaga efuru omuntu paralyzed nti oba side eno party ya wansi efira dala ngongo no mukuru nyogu inawe gukonnectinga na omubiri gwa fe nse nakira bide ko yo mwana Mayinja Davis batu sali just milioni mukaga atengezo milioni mukaga ze batu sabye bangambi segiri nyalwa kuanti gwe that's why tusabye sente zino Nenga tuandisa vya nezi singamu, neono ukubanti uliwa fe, atema wana wakuyamba, neba kaboni, bajirongo sisa milioni kumi, ne kumi ne tano. Katoldi do mwana wafumo, to, guo msirikalo hili deja jawe buto, msirikali ujaji agwili do mwana, umwana ini kesi, singabanga, bakaboni, funyo buzibu, guo msirikali, omancho gendo kubango olese, umwana umuto, ataina musango, Ngareba alese mulete, kana tekamanyina bigenda maso, wala kakawa bukabi, tekamanyina chivadewo. Jaji ya zaka uwese bambi, mkazi watuwa na bakaza basika chipsi. Kukula mpulia nga namaziga gagala kumpita mkua, antunga abu wanangi. Kwanga bambi tebagala kusabiliza. Ne asala wo, na gama anti munangi, kangene nino nyecho ukulia nino nyezaba zukulu. Kangene nino nyezaba zukulu. Nino ukule chukura wechitio. Gomusirikali wa UPDF nazo kuno UPDF twajiwanga respect military twajiwanga respect na yaba sajjabo kitu kya bayina ko respect yonna olwenne isajebe isamu nebikola bibakola ebyo butujju
mwamanyi abantu wafa bali madi nebo kuwatu omuntu talina musango nebo mkube migo okugira omufira ko obufizi ani yabagamba nti omuntu olina mukuba migo okutegeera ky'ogamba omuntu omukulu n'omuwenyula emigo mu baana b'oluusi bamanyira okukubira abaana emigo mu baana baabwe ne bajja ne basanga omukyala ewaka ne bamukuba emigo mu baana be ng'abaana balaba ne bakuba omusajja emigo nga n'abaana be balaba abaana bano abalabye nga taata waabwe akubwa taata anaagamba atya ku baana bano enkeera nga naye waliwo abasobola omukuba kitegeeza abaana bajja natuka okugamba taata taata otukubye taata otubonereza naffe tujja katusabe oli gundi afaada ajja kkube kitegeeza yembeera eba egenda okuddawo mabuli amazima omusajja omukubira abaana be mu baana be bazaala kati abaana abaana abakuza atya kintu kya buswavu nnyo ffe twakulira mu kyalo eri wali waffe ekaddugala nga kitange muzeeyi taata kizibu nnyo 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 omuntu okuva eri gy'avudde nagyeramuwenyula emigo nga taata waffe tumutya nnyo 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 nga tukimanyi taata ne maama be balina obuyinza obubonereza teri mulala ebalina obuyinza obubonereza naye olwaleero omusirikale ajja n'akuba maama mu baana be nga balaba n'akuba taata mu baana be nga balaba kintu ekyo banaye kyabuswavu nyo mulabanga ekintu ekyokusaaga naye kintu si kyakusaaga nolwekyo uganda awo wetuuse ti abasajja bano bafuuse batujju abasajja bafuuse batemu bafuuse batemu nze bankwata wano Mr. Update abasajja mwabalaba omuntu omu ndi muntu omu wenagenda ku mini price nga ndimandinga baganda baffe ba sky soldier ba edi mutwe ba Nubian Lee okubeera nga bayimbulwa nolyoka oyimbula patrol 10 ez'abasirikale abasajja ne bankwata ne banteeka wansi wa kabangali ne bagenda nga baninnye ku mutwe baninnye ku lubuto naye nga neebana abasajja bankula ki nga baninnye ku mutwe baninnye ku lubuto ne batwala ku CPS bwe ntuka ku CPS bansambye emitekawo banzikiriza wansi mu kago dawuni nga ninga omubbi aba abasajja kasita kamera evaawo bafuukira ddala tabu naye ngaeyo mbeera ya kikaaki UPDF ne military n'amagye gye mutadde mu ggwanga lyaffe Uganda UPDF nga twabawanga respect military nga twagiwanga respect nazzi kuno twalinanga n'eŋŋombe egamba nti okusanga omusirikale osanga owamagye oba osanga owa military naye olwaleero mu mazima ga Katonda aba abantu bonna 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 baafuuka bazibu tolina gwe weegomba kusanga naye luli ng'ogamba nti okusanga owomusirikale sanga owamagye nsanga owamagye naye olwaleero abamagye bafuukidde ddala ekyambika be basinza kati okutulugunya abaana baffe naye abasajja bo bansamba bansosesose bankubye naye nga ne kakati munkutte ndi muntu omu muli bantu bisatu lwaki muntulugunya okutuusa ku kino era mwalaba omukyala mu cross examination bwe twali ku Buganda Road nga kansomeda disegona onalebo wa Busiro amubuuza Segirinya yali muntu omu kyemugamba nti omuntu omu kyali kyetaaga okuleeta balakisi y'amagye na balakisi y'abasirikale ne balakisi ya military mumukwate omuntu omu baddira abo abasajja ne bazimbulukusa ekintu ekibadde ekitono ne bakifuula ekinene nnyo because baba baagala kukola kye bayita accountability balage bakama baabwe nti Segirinya adde muzibu nnyo okukwata kati ya accountability gye bakola mwebaliira ssente z'omuwoomusolo nga bagala okukola accountability kati oyinza okusanga olwo lunaku lwe bankwata essente ze baalaga nti ze bakozesezza nga zisobola n'okugula ekyuma nga MRI scan gye bampadde negenda okubeera mu gundi mu Kawempe North Hospital essente ze bakozesa okukozesa okulaga operation bakola accountability ziba ssente nyinjiyo naye nga tewaliwo na kintu kyonna kye bataddemu teri nga tewali neki nene balaga twakoseza kino twakoseza bakolayo preventers bibiri twakoseza ono Segirinya adde muzibu nnyo ne baliraawo ensimbi z'omuwoomusolo kano imagini bwe baamala ne bantwala mu kkooti ne baleeta abanumiriza kati ekyo kyokka process ey'okuleeta abakulumiriza bafune ne looya ezo ssente ziba zigenzaawo ziba ssente nnyingi nnyo naye nga weewunye twetaaga eddwaliro ly'emulaga okubeeramu eddagala bwetuuka emulago teri ddagala mazima ga Katonda mugulu tuuka ekiruduuka abamaziga olwero twafunye ekizibu kya okisijeni kati omuntu atalina ssente tosobola kufuna okisijeni olina okuba nga olina ssente abantu kati abali mu malwaliro kati omuntu waakufaako bw'amala okufaako
amalwaliro kati nadala gano aga private negakwata bode negagiremera negagamumala kumalayo sente zaffe embeera eriwo olwaliro gimanyi abantu bakyanoonya sente abantu bakyanoonya sente zakulya mmere ngaeddwaliro libagamba tubadde tumujjanjaba bode tugikutte ne bakwata bode ne bagiremera nebagamba twetaaga sente abantu balaika okkuba amasimu munnange ennyamba y'emitwalo 10 munnange ennyamba y'etaano naye nga zebali mu kusonda zakujja mayiti mu ggwanika si muntu nti yawonye kubaba naye ekintu nga kusonda ng'omuntu awonye kusonda ng'omuntu awonye ekyo kyanjawulo nnyo omuntu ng'awonye nemusonda nti bannange nti gundi munnange awonye musondere kwawo nange misapuliti nesembadde ngenda okugulamu ekigulo nzigattako naye gwomanyi okubeera nga mukontributingira bode ne bakubira ow'e Masaka abantu batuuse n'otutunda ebibanja byabwe omuntu n'atuka okusinga tivi n'atunga okusinga lediyo n'osinga firiji oyagala kujja bode ya muntu oba mukwatidde mu ddwaliro bode so muntu omulamu but bode kanu imagine au Uganda wetuuse kati ate bwomala n'olyokota atikwata ogenda mu lutalo olw'okugitambuza okugijjawo ku ddwaliro oba okugijja mu ggwanika ogitwala gyegenda okuziikibwa enoyo bato ndala kati bwomala eyo bato kati ate bw'otuuka eri mu kuziika nayo nebeerera bato ndala kati abantu babatadde mu fikisi enzibu ennyo mbabuulira mazima nenge yombera ya chikachi tuina government wano nga tuina mu ministries namba esandi badziyambo omuntu wa wanso lwalero ministry of disaster preparedness evayo dine yambo omuntu anyigirizibwe evayo di ngategeena mu sente zaffe ezomu omusoro nyingi nnyo ogena mu sente zaffe nyingi nnyo ezomu omusoro neyo erivayo di yambe government ebeera n'ebyagi omuterekebwe mmere in case of a disaster ngene ya pandemic eriwo ya covid pandemic ebyagi ebyo government ebyebigula newa abantu emmere nebyo byonna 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 wano mu Uganda tewali yadde kintu na kimu kanu imagini ebyona tebiriiwo government erivayo di eyambe omuntu wa wansi twabagamba ne tubagamba nti waliwo sente eza NSSF National Social Security Fund sente ezo zitemwa ku buli mukozi wa gavumenti esente ezo bagamba zikuwa oluvannyuma lw'emyaka 45 ne tubagamba nti kama tuli mu mbeera eno ensibu ennyo kyekiseera NSSF ekwate sente eziri mu ggwanika ezibadde zitemwa ku bannayuganda zibayambe mu kiseera kino ng'enjala ebatta esente za NSSF baziryadde tewali yadde ekikumi kuba ezo sente bazikutemako indirectly bagamba baziterekera omuntu ng'awezezza emyaka 45 kati mu mbeera eno gye tulimu omuntu okuweza emyaka 45 si kyangu because covid waali kitegeeza omuntu sente ze ezibadde zimutemwako NSSF mu budde buno bwennyini bwazeetaaga NSSF fees tuzeetaaga kati budde buno kubanga emyaka 45 kati mizibu olw'embeera eriwo mukwate sente ezo eziri mu ggwanika muziwe abantu embadde muzitemako nazo zijja bayambako bayisa mu mbeera eno gye balimu nga tomuwa bwereere wabula ng'omuwa sente ze ezibadde zimutemebwako indirectly ne bw'obagamba ekyo nga bagamba segirinya mubi asaana genda kitali asaana kumuggalira oyo segirinya asaana kufa kasita oyogera ku nsonga ng'ogula bannayuganda amaaso nga bagamba nti oyo asaana kufa nga bagamba oyo asaana kufa nenga ezo sente zandibadde zivayo kati ne ziyamba abantu n'ezo baziryadda zaggwawo dda bw'ova ku ezo sente genda ku mmere eyasondebwa mu gundi eyaggwa mu pandemic eyaggwa pandemiki eyaggwa twasonda emmere nesonda ne sente obabuuze emmere yasondebwa mu pandemiki eyaggwa yaddawa NUP pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yekka yawaayo tani z'emmere eziwera ettaano tani z'emmere eziwera ettaano nebuuza emmere yasondebwa mu pandemiki eyaggwa yalagawa baagitunda dda esente zasondebwa mu pandemiki eyaggwa zaalagawa era ze kyensaba nga tonnaba kugamba nti ogenda kuwa bannayuganda sente gusooka otulaga accountability ey'essente
Eza pandemic ya gwa. Zoka. Accountability. Eya pandemic ya gwa. Esente za sondibwa. Zakolachi. Zona zaliibwa. Tewali ya dechikumi. Bazi ya tewali ya dechikumi. Katibama ze. Ngabako mongo wabaga na sindiki na batu. Mituwalo kumi kumi. Buza batu wamekaba zafunye. Omutu kubaso kukugamati ya funye. Sente baga mbobali ya luwa. Simanya liguru. Na nkabi ruguni. Na aniono mchala. Ya aniono gugu aliwo. Ne alaika ya sindiki na nabundi we. Na bodyguard we. Over security guard we go ya sindiki na. I will receive the 100,000. Inga atineva nai. Kaya ya hude munu. Omuntu ali mu Kampala ya singo kubeera kati obubi. Kubanga wano mu Uganda. Ennimiro y'abanna Uganda. Ennimiro y'abanna Kampala. Kumulimu eri gyagenda okukola. Because ffe tuyimirawo ku mmere ya leero abantu abali mu Central Business Center. Tuyimirawo ku mmere ya leero. Nti w'okoze lw'olya lw'otakoze tulya. Ekyo kyo bwe kiri. Okujja nga tufunye gavumenti. Nga eya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ne settinga. Nti abantu babeere na ddobo. Okusinga okufuna ekyennyanja. Naye eno gavumenti. Ekintu kye ya settinga. Ky'abantu kufuna kyennyanja. Si ddobo. Abantu okufuna eddobo bajja difuna nga Robert Kyagulanyi Ssentamu yali mu ntebe. Because enteekateeka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yekka yagirira. Bano ne bw'obagamba ne bw'obongera ki ne bw'obagamba nti kati mukolemu ekiti muteekewo embeera nga buli muna Uganda asobola okufuna si kyangu mbabuulira mazima. Si kyangu bano tebakisobola. Omuntu yekka asobola okusettinga pace nga muna Uganda oba akoze oba takoze asobola okufuna ekyokulya bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abali mu nnaku yaabwe banyize. Banange lockdown tekitegeza kutulugunya bantu. No, kubanga COVID-19 atayinza obutatta bantu nnyo. Naye bino abantu bafa abakubwa buli lunaku. Amagye ne gakubaono ne gakubaoli. Military ne kubaono ne kubaoli. Enjala eri mu kutta abantu kati ate esinze ne COVID-19 okutta abantu. Because olwaliro kati abantu enjala yeetandise obatta. Omuntu bw'alwala COVID-19 bagamba olina okufuna ebyokulya n'ebyokunywa ebisobola okubuildinga immunity. Olwaleero ebyokulya oba ebyokunywa oli byandifunye abuildinga immunity bibula. Neyekanga nga ekirwadde kimukutta kimusinziza amaanyi talina kyakulya gw'omanyi COVID nga yeegasse n'enjala ekiyinza okuddako. COVID nga yeegasse n'enjala. Omanyi ekiyinza okuddako. So omukyalo oyo tumuyoddewo ne tumutwala mu ddwaliro. Era obudde buno ali under medication naye nga mpisiddwa bubi eri omusirikale oyo owa UPDF akoze ekikolwa ekyo. Kibadde kikolwa kya butemu, kibadde kikolwa kya butujju okubeera nga obuddidde omukyala n'osamba ekalayi ya butto n'amuyiikira okugulu. Banange kimpisiza bubi nnyo, kimpisiza bubi. Era singa sibadde ewaawo ndowooza omukyala yandisigadde naawo ng'akyapookya. Naye kye nkoze ng'omukulembeze ne ntumya ambulensi immediately n'edduka. Ne tujjawo omukyala ne tumutwala mu ddwaliro n'omwana. Actually eno incidence eguddemu abantu babiri, omukyala n'omwana. Kubanga omukyala bw'agudde atagwiridde mwana gwabutamuukiza bambi nga takigenderedde abali takisuubira. Naye omusajja omanyi okujja n'asamba ekalaayi eyabutaayokya. Nolwekyo basajja mmwe ebikolwa mutandise okukola ebyobutemu ku bannayuganda tetugenda kubikkiriza. Kiri kitundu kyange nze nkikulembera. Abo abantu bemutulugunya be bantu abannonda ne banteeka mu kifo. Tetuyinza bakkiriza kutulugunya bantu abo. Be bantu abannonda ne banteeka mu kifo. Omukyala akaabye n'agamba bannange nazze kunoonya kyakulya. Kati ateka sample didn't single mother nako nenkwata. Bambi omukyala single mother yeze kunoonyeza baana be kyakulya. Kana kabadde aweese ku mugongo aŋŋambye kaana ka muzzukulu we yagenda mu nsi za Buwarabu. Mubuuza omwana ono gw'oweese gw'omuzaala n'aŋŋamba ati aa kano kaana ka muwala wange kazzukulu yagenda Jordan yagenda kukola n'andekera akaana kano. Kakati nkyokkaleka ewaka kwe kujja nako ku mulimu mu mazima ga Katonda mugulu. Omwana ali Jordan yagenda kunoonya kyakulya yagenda akolerera omwana uwo ono gw'obadde baweese ku mugongo. Omukyala asambye omusirikale asambye kalayi butayikidde omukyala n'agwira n'omwana bambi mukutya okw'ekikere kya waggulu. Kati nemba nga nfunye ekyekango ky'otalabanga nti omwana gwe babadde baweese maama we ali Jordan yagenda kunoonya kyakulya. Maama ayidde butto
ne mukazi watu anonya chakulya busegi box binaba wawe mpelewe bambi muko batetenkanya ne bakola kwala gena mukatale ke mpelewe ne sanga aba bachala batunda chips abafumbe mmere abafumbo obuji nebanga Mr. Plate sobo tuwa katandi kwa katono nyu kabaka sobulu kubera ki kabaka sobulu kubera nga katuyamba kabaka sobulu kubera nga katuyamba tuweka segi box tuterekemu katebereza obusente bwabadde aterese ate omuliro gumwokeza ate bwalina okukwata bumujjanjabe ne mugambye tokyeraliikirira nja kikwasaganya naye yadde ngera kikwasaganya nina okupambazuka n'omusirikale akoze ekyo nina okupambazuka naye era olunaku olw'enkyayo bukya ninagenda ku poliisi zigulewo omusango eri omusirikale oyo amannya ge gonna bagaŋŋambye sijja googera wano kubanga ayinza okudduka amannya ge gonna bagaŋŋambye nina ezigulewo omusango ku musirikale oyo kubanga ekikolwa kyakoze kikolwa kya butemu oyo gwotulugunya ayinza okubanga na nazaalawo nkubuulya mazima ayinza okubanga nazaalawo nga tomanyi oyo ayidde buto gwoyokeza buto oyinza okusanga nga nazaalawo ayinza okufa enkya tugeza in case n'ogenda okuziika n'osanga gwewayokeza buto gyali gwebagenda okuziika gyogenze bino ebikolwa byetukola bane tugenderere ekikolwa oyinza kikola omuntu nga tomanyi naye ng'omuntu oyo oluusi wa luganda lwo obanga muganda wa mukyala wo obanga mulamu wo nga tomanyi olwekyo tugendere nnyo ebintu byetukola bannange mbabuulira mazima olwekyo oyo omusirikale ye tugenda kupambazuka sigenda kukkiriza mbabuulira mazima kiri kitundu kyange kyakawempe abantu bannonda ndipresenti ng'eddoboozi lyabwe kati basobola kubeera nga batulugunyizibwa ate sigirinya naye manga ntunda butunuzi tufula mbagambye enkya olukeera musirikale nyina okumuggulako omusango Crimes against humanity. Actually, musirikale ngoyo abasala mu ICC. Oyo kyokyo mukyala buto. Buto ayokya. Bute yeseze. Nojja n'omusamba n'ayikira omukyala. Omukyala n'agwa n'agwira n'omwana. Embeera tugenda kugikkiriza. Ekyo nkiganye Mr. Update. Ekyo nkiganye. Era ndi munyiivu nnyo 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 eri omusirikale oyo owa UPDF akoze ekikolwa ekyo. Kati babadde bannemesa ate okugyawo omukyala mutwale mu ddwaliro babalabye mujjawo ne batabuka lwaki omugyawo lwaki omutwala lwaki omugyawo sabo embeera gye bataddewaawo mulange nga baagala bankwate ne bagamba kale bwe kubanga kufa kati kanfe kati nga nnunula omuntu eyantuusa mu kifo kino kyendimu because ndi kyendirwa abantu abo ndi kyendirwa mukyala oyo amaanyi ge yateekamu gaali ngi nnyo sagirinya mbeere omukulembeze gwe mwokezza abo be bakama bange mugambye nti oba nkuba sasi linkube kirigenda byafaayo nti segirinya bamukuba essasi ng'alina omukyala gwalwanirira nga bamuyiridde butto bamwokezza kigenda ebyafaayo byeggwanga uganda ne buddya ne bwebuzaabuzaawo ne bubuukira patrol ne budduka bwe budduse nenjolawo omukyala ne tumuteeka mu ambulensi ne tumutwala mu ddwaliro eddwaliro lyesijja kwogera wano because for security reasons nga womanya abasajja batemu kati ngeri gye mbagengera pambazuka nabo bayinza otandika okunoonya omulwadde amututtewa temujja kumanyayo because ewantu wemututte wali safe era bwenja omujja tugende tugulewo omusango ogw'okubeera nga mutulugunyiza omukyalo oyo olw'okuba nti muddidde mbu muimplementinga simanya presidential directive presidential directive yabagambamu okwokya abantu yagambako nti bw'osanga asika chips samba buto bale eyo presidential directive Mr. Pulieti mbadde ndudde okuyomba mabuulira mazima mbadde ndudde okuyomba naye olaba nnyombi omanya kinkutteko nnyo nze kasito tulugunya omukyala n'omwana awo nze tuba twawukanye abantu bana abasajja sifaayo nnyo kuwafa abasajja tuli bapambanyi naye nze abantu babiri omukyala n'omwana abo abantu babiri awo Mr. Update mba ngenda kutabuka kati ate kasita baŋŋambye nti maama w'omwana ono gwe babadde baweese ku mugongo jajjaawe amuzaala wabula muwala we yagenda Jordan kuyiiya ate awo nentabukira ddala kubanga abo abaana bambi baagenda e Jordan bakolere abaana baabwe balabe nga babeera bulungi kati omwana we gwe yagenda alwanirire olwaliro bwe bookeza jajjaawe butto omwana ne bamugwira naye bonna bali admitted kanu imagine bonna bali admitted omwana ali admitted ne jajja naye ali admitted so yembeera egenda maaso abali ku the update online page kintu ekyo kinkutteko nnyo neŋŋamba sinza butakibagamba era olunaku olw'enkya tugenda kupambazuka bwe muwulira nti enkya Mr. Update afudde mumanye nti afudde alwanirira bwenkanya obwenkanya
njidwede okuburuwa nila obo mchaloyo ambaburi ya mazimazisizuri yali njida buruwa nila obo mchaloyo no mwana we oyo musajja alina kubera answerable ku kikolwa kyakoze njagala mbuuze bwe bali bamugamba ku implementing a presidential directive babagamba konti bw'osanga alina kyasiika oba asika chips oba ayokya gonja okwata sigiri n'ogimukuba mu mutwe omuntu mubuulirire omuntu mubuulire ti munnange nti obudde butuuse nnyuka era ajja kuwulira abantu ssente mubuulirire munnange obudde butuuse nnyuka era naye ajja kugamba nti munnange kampumbe wumbeko ebintu byange mbijjewo naye nojja n'osamba ekkalayi ya butuka niyoimagine bana empulira amaziga gaagala kumpita mu mesi apudete n'osamba ekkalayi ya butu naye ekyomukyala kyala akaabya amaziga n'alajana tumututte mu ddwaliro ediba amaliba gonna ebigere byonna biyidde biweddewo ebigere byonna amagulu abiri gayidde nanga mesi apudete ni mukazi bba wange yafa bba wange yafa kawala kange akamu kennina kagenda jordan kuyiiya ne kandekera omuzzukulu omuzzukulu ono nti omuleka ewaka olw'embeera etatambula bulungi kibayinza okujja ne bawamba ate akazzukulu nga bwomanyi olw'eno enkola yajjawo yajja nakuwambira omwana n'akusaba ssente kati akazzukulu nzija nako ku mulimu tukole naye kati akaana akazzukulu nako kali mu kukaaba ono bwagudde n'akagwira majajja bwagudde n'akagwira bana eyo mbeera ya kikaaki nolwekyo tulina okuvayo tuvumirire ebikolwa bya UPDF tulina okuvayo tugoberere ebikolwa by'abasajja bano bakanywa musaayi abagenda abali mu kibuga Kampala abagenda batulugunya abantu baffe bwe tuba nga twakala okulaba nga abantu teri atatya bulwadde bwa covid so tewali nsonga lwaki omuntu olina kusooka kumukuba tewali nsonga lwaki omuntu olina kumwokya butto nti ate alyoka ategeere ensonga nti kakati obudde buno kankwokye olyoka otegeere baaki bagambako waliwo omuntu gwe bagamba nti olina okwokya omuntu baakyogerako ekyo sikiwulirangako nolwekyo bwana afandi nkubuulira mazima this is a battle nze mr pudeti mbadde ndudde okuyomba mbadde ndudde okujja okukaayana n'abasajja abo nga mbeera mirimu gya constituency nenkolera abantu naye kino kinsusseeko nti ate abantu bendi mu kulaba nga tubabeera mu mbeera eyeyagaza ate bebali mu kwokya n'akulembera bafu bw'okwata omukyalo oyo n'omwokya nga bw'okoze nebbiiru yonna kati ey'okumujjanjabisa era egudde wa mr pudeti kwonna kumujjanjabisa kuwona bigudde wange kubawe tutuse gye mututte kibadde nze kennyini ng'ate nze ali nze nyina okuteekinga responsibilities okulaba ng'afuna medication kati biiru egudde wange sabe gwe wa UPDF gw'okoze ky'okoze otambudde ogenze ono ye ayidde kati mr pudeti gw'oluleseemu olw'okujjanjaba lwonna obujjanjabi bwonna kuba mbadde sinza mutwala mu kawempe north hospital olw'ensonga abasajja bamanyi badde bayinza okgenda omukyala ne bamukirinapingayo kati nga bwe nkoze live eno mbadde nnyina okufuna ate eddwaliro eddala erikwatagana ne kawempe north hospital mutwaleyo tulabe ng'asobola okubeera ng'akola ki afuna obujjanjabi naye nga eyo mbeera ya kikaaki nolwekyo maama jajja ali admitted n'omuzzukulu bonna bali admitted era enkya ku makya gye ngenda okukeera ndabe bwe baasuze ate bwe nvaayo ngende ku poliisi nzigulewo keesi ey'okutulugunya omuntu n'okumwokya njagala bandage akawaayira akagamba nti omuntu bwabanga abadde ayiseemu mu tayimu eyakafyu banaamwokyanga kenjagala kokwokulaba ako bwe naakalaba nange nja tambula ngende naye ako bwe kabanga tekaliimu baganda bange babuulira mazima this is reality mbadde ndudde okuyomba mukimanyi mubadde munnengera byendimu kati abasajja bano katukatuddemu ate katumale okutereza bikoze tujja kukulembeera bafu tetujja kukolera nkulaakulana bafu abantu bafu tubaagala bonna nga balamu akazzukulu bambi kaana katonyoka wala akaana kakaabya amaziga ennaku nenkwata mr pudeti era tuvudde awo nze ngenze nkasitudde paka mu ddwaliro akaana nkakaaba amaziga ag'ekika ekya waggulu oba amugwiridde mu mugongo kuba tutuuse mu ddwaliro abasawo bagambye nti omwana ono omuto ayinza okuba ng'afunye problem mu mugongo wano bakaboni ye ayinza okuba ng'afunye obuzibu kuba jajja bwagudde agudde bw'ati kati n'agwire omwana katulabe omwana omuto bwalemala omanyi okulemala tekuva wala naye ng'ekiremaza omwana omusirikale ekintu kyeyandikoledde eddakiika ebbiri najja n'agamba omukyala timunnange nkwegayiridde tayimu etuuse nnyuka bannange waliwo omuntu ayiza okugaana ng'omuntu amugambye mu ddembe nti nnyuka tayimu etuuse kubanga abantu baffe ekibalemezaawo okukola
nga ne time etuuse aba oluusi tannafuna naze mu zaka nejangu omugambe muddembe ti munnange time etuuse ne kati omwana waffe oyo omuto atuka okubeera omulema oyo maama jjajja gwagwiridde kubanga basawo bange nti olaba akaabanyubw ati alabeka baakabooni ye efunye ekizibu kanu imagini omanyi kyebayita baakabooni twagenza okulongoosa oli omwana gwe najja eruweero omwana gwe najja eruweero gwe bayita Mayinja Davis baakabooni essente zokka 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 ze batusabye okulongoosa Mayinja Davis miliyoni mukaaga bagenda mulongoosa baakabooni naye Mayinja Davis omulaba eno wansi wonna wali paralyzed wansi wonna wali paralyzed because of baakabooni temugiyita yakusaaga efuula omuntu paralyzed nti oba saidi eno paati eya wansi efiira ddala ngoguno mukulu nnyo gwina bwe gukonekitinga n'omubiri gwaffe nze nakirabiddeko oyo omwana Mayinja Davis baatusabye just miliyoni mukaaga ate ngaezo miliyoni mukaaga ze baatusabye baŋŋambye segirinya lwakuba nti gwe that's why tusabye sente zino naye nga twandisabye nezisingamu naye olwokuba nti oli waffe ate mwana wakuyamba ne baakabooni bagirongosa miliyoni 10 ne 15 kati oddidde omwana waffe omuto gweomusirikale oyiridde jajjawe butto musirikale jajja agwiridde omwana omwana ini kesi singa abanga baakabooni efunye obuzibu gweomusirikale omanyi kyogenda okuba ngaoleese omwana omuto atalina musango nga naye baleese mulete kaana tekamanyina bigenda mumaaso obula kakaaba bukaabi tekamanyina kibaddewo jajja yazza akaweese bambi mukazi watubala bakazi abasirika chips tebola mpulya nga namaziga gagala kumpitamu ku bantu ngaabo bannange kubanga bambi tebaagala kusabiriza naye asalawo n'agamba nti munnange kangende nnoonye ekyokulya nnoonyeza abazzukulu kangende nnoonyeza abazzukulu nina okukola ekikola bwe kityo gweomusirikale wa UPDF nazzukulu UPDF twagiwanga respect military twagiwanga respect naye abasajja abo titukyabalinako respect yonna olw'enneeyisa gye beeyisaamu n'ebikolwa bye bakola ebyobutujju mumanyi abantu waffe abalemadde ne bakwata omuntu talina musango ne bamukubba emiggo okujira omufiirako obufiizi ani yabagamba nti omuntu olina mukuba miggo okutegeera kyogamba omuntu omukulu n'omwewenyula emiggo mu baana be oluusi bamanyina okukubira abaana emiggo mu baana baabwe ne bajja ne basanga omukyala ewaka ne bamukuba emiggo mu baana be ng'abaana balaba ne bakuba omusajja emiggo nga n'abaana be balaba abaana bano abalabye nga taata waabwe akubwa taata anaagamba atya ku baana bano enkeera nga naye waliwo abasobola omukuba kitegeeza abaana bajja natuka okugamba taata taata otukubye taata otubonereza naffe tujja katusabe oli gundi afaana ajja kkube kitegeeza yembeera eba egenda okuddawo mabuuli amazima omusajja omukubira mbaana be mu baana be bazaala kati abaana abakuza atya kintu kya buswavu nnyo ffe twakulira mu kyalo eri wali waffe ekaddugala nga kitange muzeeyi taata kizibu nnyo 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 omuntu okuva eri gyavudde najjana muwenyula emiggo nga taata waffe tumutya nnyo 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 nga tukimanyi taata ne maama be balina obuyinza obubonereza teri mulala ebalina obuyinza obubonereza naye olwaleero omusirikale ajja n'akuba maama mu baana be nga balaba n'akuba taata mu baana be nga balaba kintu ekyo banaye kyabuswavu nyo mulabanga ekintu ekyokusaaga naye kintu si kyakusaaga nolwekyo uganda weetuuse ti abasajja bano bafuuse batujju abasajja bafuuse batemu bafuuse batemu nze bankwata wano Mr. Update abasajja mwabalaba omuntu omu ndi muntu omu bwe nagenda ku mini price nga ndimandinga baganda baffe ba sky soldier ba edi mutwe ba nubian lee okubeera nga bayimbulwa nolyoka oyimbula patrol 10 ez'abasirikale abasajja ne bankwata ne banteeka wansi wa kabangali ne bagenda nga baninnye ku mutwe baninnye ku lubuto naye nga naye bano abasajja bankula ki nga baninnye ku mutwe baninnye ku lubuto ne batwala ku CPS bwe ntuka ku CPS bansambye emiteka banzikiriza wansi mu kago dawuni nga ninga omubbi aba abasajja kasita kamera evaawo bafuukira ddala tabu naye ngaeyo mbeera ya kikaaki UPDF ne military n'amagye gye mutadde mu ggwanga lyaffe Uganda UPDF nga twabawanga respect military nga twagiwanga respect nazzukuno twalinanga n'eŋŋombe egamba ti okusanga omusirikale osanga owamagye oba osanga owa military naye olwaleero mu mazima ga katonda aba abantu bonna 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 baafuuka bazibu
tuina gwe gomba kusanga nero lingo gama ya kusanga wa musirikali sanga wa maje sanga wa maje nero alira ba maje bafukide dalala ichambika beba sinza kati okutulugunya abana baffe ni abasajja obansamba bansose sose bankubye nga ne kakati munkutte ndi muntu omu muli bantu bisatu lwaki muntulugunya okutuusa ku kino era mwalaba omukyala mu cross examination bwe twali ku Buganda Road nga kasomeda disegona honorable wa Busiro amubuuza Ssegirinya yali muntu omu kyemugamba nti omuntu omu kyali kyetaaga okuleeta balakisi y'amagye na balakisi y'abasirikale ne balakisi ya military mumukwate omuntu omu baddira abo abasajja ne bazimbulukusa ekintu ekibadde ekitono ne bakifuula ekinene nnyo because baba baagala kukola kyebayita accountability balage bakama baabwe nti Ssegirinya ade muzibu nnyo okwata kati ya accountability gye bakola mwe baliira ssente z'omuwoomusolo nga baagala okukola accountability kati oyinza okusanga olunaku lwe bankwata essente ze baalaga nti ze bakozesezza nga zisobola n'okugula ekyuma nga MRI scan gye bampadde enegenda okubeera mu gundi mu Kawempe North Hospital essente ze bakozesa obukozesa okulaga operation bakola accountability ziba ssente nyingi nnyo naye nga tewaliwo nakintu kyonna kye bataddemu teri nga tewali neki nene balaga twakoseza kino twakoseza bakola preventers bibiri twakoseza ono Ssegirinya ade muzibu nnyo ne baliirawo ensimbi z'omuwoomusolo kano imagini bwe baamala ne bantwala mu kkooti ne baleeta abanumiriza kati ekyo kyokka process ey'okuleeta abakulumiriza bafune ne looya ezo ssente ziba zigenzawo ziba ssente nnyingi nnyo naye nga weewunye twetaaga eddwaliro ly'emulaga okubeeramu eddagala botuke mulago teri ddagala mazima ga katona mugulu tuke kirudu okaba maziga olwo twafunye ekizibu kya oxygen kati omuntu atalina sente tosobola kufuna oxygen oyina okubanga oyina sente abantu kati abali malwaliro kati omuntu wakufaako bwamala okufaako amalwaliro kati ddagala ga private nigakwata bode nigajiremera nigagamba mara kumalayo sente zaffe embeera eriwo lwaliro gimanyi abantu bakyanoonya sente abantu bakyanoonya ssente zaakulya mmere ng'eddwaliro libagamba tubadde tumujjanjaba bode tugikutte ne bakwata bode ne bagiremera ne bagamba twetaaga ssente abantu balina okukuba amasimu munnange ennyamba y'emitwalo 10 munnange ennyamba y'etaano naye nga ze bali mu kusonda zaakujja mayiti mu ggwanika si muntu nti yawonye kubaba n'ekintu nga kusonda ng'omuntu awonye kusonda ng'omuntu awonye ekyo kyanjawulo nnyo omuntu ng'awonye ne musonda nti bannange nti gundi munnange awonye musondere kwawo nange misapuliti ne sembadde ngenda okugulamu ekigulo nzigattako naye gw'omanyi okubeera nga mukontributingira bode ne bakubira ow'e Masaka abantu batuuse n'otutunda ebibanja byabwe omuntu n'atunga okusinga tivi n'atunga okusinga lediyo n'osinga firiji oyagala kujja bode ya muntu oba mukwatidde mu ddwaliro bode si omuntu omulamu but bode kanu imagini awo Uganda wetuuse kati ate bwomala n'olyokota atikwa togera mu lutalo olw'okugitambuza okugijjawo ku ddwaliro oba okugijja mu ggwanika ogitwala gyegenda okuziikibwa enoyo bato ndala kati bwomala eyo bato kati ate bw'otuuka eri mu kuziika nayo neebeerera bato ndala kati abantu babatadde mu fikisi nzibwe nnyo mbabuulira amazima naye ng'eyo mbeera ya kikaaki tulina gavumenti wano nga tulinamu ministries namba ezandibadde ziyamba omuntu wa wansi olwaleero ministry ya disaster preparedness evaayo ddi neyamba omuntu anyigirizibwa evaayo ddi ng'ategeena mu ssente zaffe ez'omuwoomusolo nnyingi nnyo ogenda mu ssente zaffe nyingi nnyo ez'omuwoomusolo naye yo erivaayo ddi eyambe gavumenti ebeera n'ebyagi omuterekebwa emmere in case of a disaster ngene ya pandemic eriwo eya covid pandemic ebyagi ebyo gavumenti eba ebigula newa abantu emmere n'ebyo byonna byonna wano mu Uganda tewali yadde kintu nakimu kanu imagini ebyo na tebiriiwo gavumenti erivaayo ddi eyambe omuntu wa wansi twabagamba nti waliwo ssente eza NSSF
National Social Security Fund. Sentezo ziko zitemwa ku buli mukozi wa government. E sentezo bagaba sikuwa oluvannyuma lw'emyaka 5. Netubagamba nti kama tuli mu mbeera eno ensibu ennyo, kyekiseera NSSF ekwate sente eziri mu ggwanika ezibadde zitemwa ku bannayuganda zibayambe mu kiseera kino ng'enjala ebatta. Esente za NSSF bazigenda tewali yadde 10, tewali yadde 10. Kwezo sente bazikutemako indirectly, bagamba baziterekera omuntu ng'awezezza emyaka 5. Kati mu mbeera eno gye tulimu omuntu okuweza emyaka 5 si kyangu, because COVID waali. Kitegeeza omuntu sente ze ezibadde zimutemwako NSSF mu budde buno bwennyini bwazeetaaga. NSSF fees tuzeetaaga kati budde buno, kubanga emyaka 5 kati mizibu olw'embeera eriwo. Mukwate sente ezo eziri mu ggwanika, muziwe abantu embadde muzitemako, nazo zijja bayambako bayisa mu mbeera eno gye balimu, nga tomuwa bwereere wabula ng'omuwa sente ze ezibadde zimutemebwako indirectly. Ne bo bagamba ekyo nga bagamba Segirinya mubi, asaana genda kitali, asaana kumuggalira, oyo Segirinya asaana kufa. Kasita oyogera ku nsonga ng'ogula bannayuganda amaaso nga bagamba nti oyo asaana kufa. Nga bagamba oyo asaana kufa. Nenga ezo sente zandibadde zivaayo kati ne siyamba abantu, n'ezo baazigenda zaggwawo dda. Bw'ova ku ezo sente genda ku mmere eyasondebwa mu gundi eyaggwa, mu pandemiki eyaggwa. Pandemiki eyaggwa twasonda emmere ne sonda ne sente. Obabuuze emmere eyasondebwa mu pandemiki eyaggwa yaddawa. NUP pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yekka yawaayo tani z'emmere eziwere 5, tani z'emmere eziwere 5. Ne buuza emmere yasondebwa mu pandemiki eyaggwa yalagawa? Baagitunda dda. Esente zasondebwa mu pandemiki eyaggwa zalagawa. Era nze kye nsaba nga tonnaba kugamba nti ogerako bannayuganda sente, gusooka otulaga accountability ey'esente eza pandemiki eyaggwa zokka z'oba otulaga zokka. Accountability eya pandemiki eyaggwa, esente zasondebwa zaakola ki? Zonna zaaliibwa, tewali yadde 10. Baazira tewali yadde 10. Kati bamaze nga bakomawo nga bagaba bagenda sindikira abantu 10,000. Buuza abantu bameka abaazifunye. Omuntu gwe baasooka okugamba nti yafunye sente bagamba oba ali Arua simanyi ali ggulu. Nankabiruguni ani ono mukyala yani ono gwo aliwo alaika yasindikira na gundi we na bodyguard we oba security guard we gwe yasindikira. I will receive the 100,000. Ingati ne bannaye. Kale obudde buno omuntu ali mu Kampala yasinga okubeera kati obubi, kubanga wano mu Uganda ennimiro y'abannayuganda, ennimiro y'abannakampala ku mulimu eri gy'agenda okukola. Because ffe tuyimirawo ku mmere ya leero, abantu abali mu Central Business Center tuyimirawo ku mmere ya leero nti w'okoze lw'olya, lw'otakoze tolya. Ekyo kyo bwe kiri, ekyo kyo bwe kiri. Okujja nga tufunye gavumenti nga eya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu n'esetinga nti abantu babeere na ddobo okusinga okufuna ekyennyanja, naye eno gavumenti ekintu kye yasetinga ky'abantu kufuna kyennyanja si ddobo. Abantu okufuna eddobo bajja ddifuna nga Robert Kyagulanyi Ssentamu yali mu ntebe, because eyo enteekateeka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yekka yagirira. Bano ne bw'obagamba ne bw'obongera ki, ne bw'obagamba nti kati mukolemu ekiti muteekewo embeera nga buli munnayuganda asobola okufuna, si kyangu, mbabuulira mazima, si kyangu. Bano tebakisobola. Omuntu yekka asobola okusettinga pace nga munnayuganda oba akoze oba takoze asobola okufuna ekyokulya, bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu yekka wano mu Uganda, teri mulala. Kati bana basajja ekyo kyabalema, tebasobola kukikola. Nebobagamba nti kati nebookwata ebisawo bya sente n'obibawa nebookola ki, bo baalemwa. Wabula ekye basobola okukola kwegula ttiya gaasi n'emundu n'amasasi, ebyo babisobola bulungi nnyo. Naye bagamba nti kati bannayuganda enjala ebatta, tutetenkanye tulabe bwe bayinza okubeerawo. Teri naye abantu waffe enjala ebatta, kati ate teri kinyiziza nga omuntu asanoonye ekyokulya, gw'omusirikale wa UPDF n'ojja n'okuba omukyala omunaku anoonye ekyokulya, omukyala akaabi, omwana akaabi. Waliwo wano gwenda bya awandiise komenti, Segirinya omukyala gwe bakubye n'omwana lwaki tobaliseewaawo n'otambula n'ogenda? Bw'obayamba oba osapootinze gavumenti bannange.
omuntu onalekana wa NRM omutima alina mubi nnyo. Nze Sagirinya ndaba omuntu akaaba wali n'omwana amalekewo mbadde sisobola kikola ekyo, mbulumba sikyali mukulembeze ngate gwe bakubye gwe bayiridde buto wa kitundu kyange, era mbadde nyina omuyoolawo muteeke mu mmotoka mutwale mu ddwaliro. Naye waliwo nawandiise komenti era enyiziza nnyo. Enyiziza nnyo nozayagadde kunzija ku mulamwa naga abadde obalekawaawo kubanga bw'obajjawo n'obatwala mu ddwaliro n'obajjanja bisa n'omwana n'omujjanja bisa ate gavumenti gy'oba osapooti nze. Can you make such a statement? Nze ndeka omuntu awo ng'afa neyongereyo ngende, era olutalo lubadde lw'amaanyi nnyo awo. Sisobola, ekisobola kireka. Mabuli amazima, mulina abantu kye mutantegeera, munaye bino byenkola ebintu ebimu. Munange nabitandika dda nga nkyakuba n'amasimu ku leediyo. Nabo abakubi b'amasimu ne bwebabuuza. Nga munafomu akuba essimu ku leediyo bw'afuna ekizibu era nga tutetenkanya tumuyambye tutya, ng'oluusi bangabana nga Sagirinya olwo yasuze nga talina mmere. Neŋŋamba nti abantu batugenda kulya kasanvu, katulye 13, 14 zino tuzigabanyeemu munnaffe oyo asobole okufuna ekyokulya. Mbone sisobola kulaba muntu ali awo ng'ataawa, ng'ate abamukubye bamukubira mbukyamu talina yadde omusanga, ate bali entitled kumukuba ne mmuleka awo, ekisobola kikola. Muganda wange oba gwe osobola okikola, munenze sisobola kikola. Waliwo ebintu ebimu nze nga sisobola kikola. Olwekyo awandiise komenti nti awo wadde omuleka waawo bw'omuddusa mu ddwaliro oba oyambye gavumenti. Nedda, ono omukyala gwe bakubye yeetaaga obwenkanya, yeetaaga obwenkanya. Kirungi abantu bonna babadde waawo nga balaba bw'omukatale k'empereerwe bonna ne kibakwatako nnyo. Kati ng'aze omukulembeze nandizaawo ne ndaba eyo embeera ebaddewo ne ntambula butambuzi ne ŋŋeera, ekyo mbadde sobola kukikola bannange. Era muganda wange awaatise komenti, nsonyiwa gwe munnange omutima gwo guleka mulala ate nange ogwange mulala. Omanye emitima gino tujawukanya, buli omu alina enkola ye. Bw'oyinza okuba ng'enkola yo bw'olaba alina ekizibu liba ssanyu lyo. Waliwo munnange abantu bwe batyo nga bw'obeera happy ate be bannaku yaabwe, ate bw'obeera nga toli happy ate nga ly'essanyu lyabwe. Abantu bwe batyo bangi nnyo nga ye bw'alaba alina ekizibu asanyuka busanyusi, kaya ate bw'alaba ng'oli happy ate n'anyiga n'agamba lwaki Sagirinya ali happy. Mbona tulinamu abantu abamu nga bali bwe batyo naye n'ono akomentinze alabika bw'ali. Kati ennaku ya mama waffe jajjaffe bambi ye ate alitutenga ssanyu, naye munaye ekyo kibi. Muganda wange olwaleero kiri wa mujjajja oyo gwe bakubye, naye nkya kiri ate wa mulala oba kiri wo. Bana abasajja embeera gye batutaddemu nzibu nnyo. N'olwekyo kyenjagala okubategeeza nti abasajja abo awo we batuuse. Bakubye omukyala lunaku olw'enkya, nja batirayo omukyalo ebifaananyi byonna mbiyina wano, naye saagadde biteekayo kati because tukyayagala tulabe nga tuggulawo emisango ejja kulayimuza against humanity eri omusirikale oyo wa UPDF akubye omukyalo oyo. Sisobola kusirika busirisi ng'omukulembeze, sisobola. Era n'abantu bawali empeerero bangaye, Mr. Update, tukusuubira okuba ng'omukyalo ono ogenda kumuyamba afune obwenkanya. Mbabuulira mazima, tugenda kuggulawo omusango. Ate kirungi, Mr. Update, ntuula ku committee eya Human Rights mu Paliyamenti y'eggwanga Uganda. At least eyo omusirikale tujja kumuliita mu kakiiko kaffe. Ate kirungi kati Mr. Update wendi ng'omujulizi. Oyo omusirikale tulina omuyita mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu. Ate kwentuula era mwaluguddemu baganda baffe abadde batulugunya abantu, mwaluguddemu nga guli amazima because akakiiko k'eddembe ly'obuntu kentuulako wali mu Paliyamenti y'eggwanga Uganda kali entitled okulwanirira abantu baffe be bakuba nga tebalina musango, kali entitled okulwanirira abaana baffe abali mu nsi za Buwalabu kuba lino ddembe lya buntu. Bw'otulugunya omwana ali mu nsi ya Buwalabu, awo Sagirinya sobola kutuula. Era abagundi Abawalabu abadde batulugunya abaana baffe, mubagambe nti bwabakeeredde dda kati kasitantuula kakiiko ak'eddembe ly'obuntu. Kasa agenti wotafaayo nga bakutulugunya, gwe tujja okuyita mu kakiiko kaffe ak'eddembe ly'obuntu nti eddembe ly'omwana ono yagenda Jordan kola, yagenda Oman kola, yagenda Saudi Arabia kola, lyatyoboddwa. Twagala otunnyonnyole okozeewo ki olutugamba agenti wo eyakutwala. Kitegeeza
obwenkanya bulina okubeerawo kati mu mbeera yonna. Era pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu yagambye nti Ssegirinya abeere ku komiti eyo eya Human Rights kwaba abeera yennyininyi, kuba Ssegirinya asobola okutambuza eddoboozi eri abantu waffe abatalina ddoboozi abazze nga batulugunyizibwa. Nolwekyo pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu weebale nnyo, weebalire ddala, wantadde mu kifo wennyini wembadde njagala, wennyini awo wembadde bulijjo ŋŋamba nti kale singa nfuna komiti erwanirira eddembe ly'obuntu, because nze kukikwatagana eddembe ly'obuntu situula. Kyovula noono omusirikale bwe tumala okuggulawo kesi tugenda muyita mu komiti eya Human Rights ajje abitebye kubanze kennyini, wendi nga witness ate nfuna ku komiti, kitegeeza nti eyamwalula esiiridde mbabuli n'amazima, eyamwalula esiiridde. Osanga n'abalala bwetunateeka ono ku nninga, n'abalala banaamanya nti butuufu tolina kutulugunya bantu. Abantu otulugunya baaki? Abantu waffe beyiya bweyiya, abantu waffe batenkanya butetenkanya, naye otulugunya omuntu omukuba n'omutuusa mu mbeera bw'etyo? Nolwekyo kinyize nnyo, kye kimu ku bintu bye mbadde njagala okubategeezaako baganda bange abali ku the updates online page. Kyengenda okusembyayo bannange, tubali tulina ekizibu wano mu Uganda nga waliwo machine eyo ebadde etwala n'abantu ebweru w'eggwanga, ogenda obakolako MRI scan kubanga ekebera bode yonna. Naye bino bye mbadde ntambulatambula kuba abantu amuga munga Mr. Update, n'ogenda mu nsi eno, n'ogenda mu nsi eri, oba onoonyayo ki? Munaŋŋanda obinga. Naye ekintu kye nalobingira emyaka 15 nakifunye email, nagifunye lunaku lwajjo. Omukyalo oyo Mali Adams, mwana wa meya wa Amsterdam, Netherlands, nangamba twalabye Mr. Update watandise eddwaliro konsiya. Naye kintu kikyowulira kyoyagala tukiteeke mu ddwaliro, ha nenkubira abasawo waawo bannaye kiki kyemulaba ekiibula mu ddwaliro lyaffe, ne bangamba nti oli waba yagala kuwa offer mugambe wetaga MRI scan. Ne muwandiika ne mugamba twetaga MRI scan, nangambye kuweereddwa Mr. Update. Kati ndi kunteekateeka ya kujitransportinga kugireta mu ggwanga Uganda, eyo egenda tuyamba nnyo kubanga abaana baffe bangi nnyo be bakubidde mu swago beetaaga okukola MRI scan, bagyetaagira ddala abaana baffe abadde mu kkomera babadde mu ki, kubanga yo kyekola ekebera bode yonna, obuzibu wonna we buli n'ebulaba. Era oba tolina buzibu era lisasi zivaayo nti oli fayini. Nolwekyo abaana baffe abadde mu swago bonna bagyetaaga. Era nebaza nnyo omukyalo we Mali Adams bambi yebale nnyo balidda, nabasanga mu conference yali Amsterdam, Netherlands. Nendoobinga ebitanda, nendoobinga emifaliso ebyalaani, ebyalaani ne babimpa, emifaliso ne gitajja, ebitanda ne bitajja. Naye labba eddwaliro bwe lyatandise ne tufuna MRI scan. Bannaye kintu kya ssanyu nnyo nti actually ndowooza mu Uganda bangambye eri mu ddwaliro balimu, eyinza kubanga eri Kampala Hospital. Kati eddwaliro erigenda okuddamu okubeera nga ligiina ye Kawempe North Hospital, egenda kutuyamba nnyo. Kati ng'omukyalo ono, omwana oyo omuto aba jajja gwagwiridde, bamuteeka butesi mashini eyo netulaga nti obuzibu buli ku mugongo, obuzibu buli ku mutwe, obuzibu buli ku kibegabega. Kugamba abasawo ne balema kujjanjaba muntu nga batebereza butebereza, kubanga lwe ebintu ebimu wano mu Uganda ng'omusawo akubuuza we wakuluma ng'olina musongerawo, ye n'amanya nti oleka walwadde kino, oleka kino kyekikuluma. Naye eno mashini egenda kutuyambako okulaba nga ekizaminingo omubiri gwonna okumanya omuntu waffe obuzibu waba afunye. Nolwekyo mashini eyo si ya kusaaga, mashini ya mannyo, naye ebimu ku bibadde bintambuza amawanga ku lobinga. Lwakuba nti ebintu by'okulobinga bino bibeerera ebizibu, ekintu oyinza okirobinga mu 1996 n'okifuna mu mwaka gw'3, kuba kati bino nabirobinga dda. Ku trip yange eyasooka nga ngenze Netherlands, naba kyakayitamu kati kyayiseemu bimero nagifunye jjo, era immediately ne mbagamba nti bannange waliwo kye tulobinze era nakyo kijja kubeera nga kituyambako mu kulaba nga kitereeza oba n'okulaba nga bannayuganda basobola okubeera nga bafuna obujjanjabi obw'omutindo. Kwegamba tuba ne mashini eyo mutunagenda walimu MRI scan nagivaamu nga ne bamanya obuzibu obwalina, naba nga asobola okufuna eddagala. Problemu yokka gye ŋŋenda okufuna ya kufuna bagikozesa. Wano mu Uganda abamanyi n'okugikozesa batono.
kasitabu wegendo okujirao bana yali amanyo okujikozesa obukozesa wano mu Uganda nabo batono naye nga weewuunye gavumenti yeggwanga Uganda essente zeegulamu amasasi essente zeegulamu emmundu essente zeegulamu ttiya gaasi zisobola bulungi nnyo ogula mashini eyo naye tebaagala intentionally tebaagala kubanga bwe banaagigula seginye banaamukuba naagigendamu egenda kujjayo obuzibu bwavuddewa kati baswale kati baagala bakube ofune kuloti ofune ekizibu kyonna bwe bamala ate bo balage baleete postmortem endala ennyo ng'eyawukana ne ku scan gye yandiraze gavument esobola bulungi nnyo naye teyagala teyagala era temugamba nti tegisobola egisobola bulungi nnyo gwe just gamba nti zibadde zogula ttiya gaasi n'amasasi nemundu katuzigule mu mashini ng'eyo nini mulemwa abakungu ba gavumenti mulooza tebatambula tebagenda mu nsi ezo naye bwe bagendayo balobinga byabwe bibayamba bwe bagenda mu nsi ezo bazimbayo mazumba bagula za kedi ebitundu 80% abali mu kabineti ya Mwai Museveni balina amayumba e UK balina amayumba e Germany balina amayumba e London balina amayumba mu America bo tebafaayo ku muntu yenna kasita ya bo babeera happy tebafa ku bannayuganda yensonga lwaki mbagambye nti NUP ffe twazze kukolera bantu baffe twazze kukolera bantu baffe yenjawulo kati eri wakati wa NUP ne ababaka ba NRM naye buli mubaka wa NUP waali ali active ali mukola kubanga ekyatuleese kukola nolwekyo amawulire ge mbadde njagala obategeezaako mbatumanyi tulinamu ag'ennaku ate nga tulinamu n'ag'essanyu n'ensuusa n'ag'ennaku n'ensembyayo ag'essanyu mwebale nnyo mwebale eddala Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangaali. Thank you.